Balidde bali bwe bati, balya ssente za disitulikiti okuzimalawo, tewali kye bakola. Myezi 6 tetulina we tuyita, tukolerewa kyeki? Tebalina bayita abantu abakola emirimu gyabwe, tebalina we bayisa bintu. Kababeere abapoda, ndowooza obalaba era bapaakinga amamotoka, abantu abayijja eno ebintu bitwale, tebalina we bayita, nowebigere talina waayita. Kati oli batandika okukola ekkubo emyezi 6 teriggwa, bwe tukukolawo akantu ketuyitako nga bakaziba, fetukole ki? China eri baliziba, tetulina we tuyita, tumala kwetoola kumpi okuyita era ekitende kooti, nitubeera mu mbeera embi ey'obulumi. Buli kakubo konna aka branch nga kuli Abachina bakaziba. Batutegeeza nti kijja kutwala emyezi 3 okukubira okulikola, okuva e Kajjansi okutuuka ku Uganda ku China ya Uganda Clays. Naye ekitutwalidde ebbanga, abatuuze badde bagumiikiriza ekimala. Obuzibu bujjidde nti ate naye n'Abachina bagize eki, baggaddewo. Naye abakulu abo baggala eno mu kifo ky'okuteekawo ebidomola nga ebigoma nga 4 oba 5, mmotoka zisobole okutambula n'amazzi gasobole okutambula, basalawo buli kawungeezi okujja ne bagira ki? Ne bagira, ne basima ekkubo eryo. Abatuuze okusala beekubidde omulanga ne bagamba titwagala okutuggulira ekkubo. Yinginiya w'oluguudo olwo n'agira ki? N'agaana. Naye kikwewuunyisa nti abatuuze ate beekozeemu obulimu ne bakola oluguudo olwo okuva awo okutuukira ddala mu kirombe nga bakozesa ssente zaabwe. Naye nga twamugamba nti okufuna diversion y'ekkubo lino walibadde osobola okusooka okukola ekkubo liri abantu atuuze basobole okuyitamu nga naawe eno bw'okola. N'agaana, n'agamba ekyo tekyali mu contract. Kati abatuuze okutwala ne basazeewo okuggulawo ekkubo ate ne bakola n'ekkubo liri. Kyabatwadde ssente zaabwe ziwera ne miliyoni 3.